Ewa mukama waffe agulumizibwe era abatuuliriza kisa kya mukama kyeyongere gye tuli ffenna nga bwe tuzenga tulaba era tugutungera ogulumiza mukama nti atuyigiriza mu bigambo eby'obwesigwa era eby'amazima nga tubikula bayibuli nga Isaya bw'ategeeza 28:13 nga tubikula lunyiri ku lunyiriri kiragiro ku kiragiro wano katono ne wali katono sobola okubanga tufuna okumanyisibwa n'okuweebwa amagezi agagenda tutuusa mu bulamu obutaggwaawo. Kati bwebanga weetegereza kyetundudde oba kyetuze nga tulaba ensi yateeka Katonda omusango buli kuwayiriza kwonna ne kugwa oba ne kwekubira nga tukutadde Katonda eyatutonda nti alabika yatonda abantu ab'okubonaabona yatutonda atusuule mu kulaba ennaku naye twebaza mukama Katonda olw'ekigambo kye ekyesigwa kyatuyigiriza katweyongereyo kubanga tutegeezebwa ensi bwebanga yeebuuza nti wabanga Katonda yayagala ensi ate lwaki yaddira Setaani n'amutusuulira tuzze nga tukizuula nti ekyamazima kiri nti Setaani mu kumusuula okugwako okwasooka yasuulibwa ng'ensi naba kubanga etondebwa ensi egenda okutondebwa ensi yali etondebwa lwakyakuddamu ekigenda okuyigiza bamalayika abataagwa ne bamalayika abaagwa nti Katonda mwenkanya. So olw'ensonga eyo yensonga lwaki mba njagala ate twongere okwekkaanya obulungi musamale mu bye tuyiseemu bitulaga ekibuuzo kiba kimaze okuyimira bwe kityo Katonda lwaki ate yatusuulira Setaani ekitegeeza ye yamulema mu ggulu naga zisanze ensi n'abo abatuulamu musanyuke mu eggulu yamulemye ate amusuulire ffe ate agambe nti Katonda ow'okwagala netulaba nga tutandika okubuusabuusa Katonda naye twetegeeza mu byawandiikibwa era gwaze nga tonna tulondoola osobola okuddayoko emabega mu butundutundu bwaffe obwasoose n'obufuna ne weetegereza ensonga eno kuba kati we tutuuse ku kinyuso ekiraga nti Katonda yali alina okuba nga akola pulaani ennene pulaani engazi ey'okulokola omuntu naye ng'agenda kukikuba ng'akikola atya Katonda yali wakukikola atya kubanga ensi yali emaze okuba nga erondawo gweronzeewo ate nga gweronzeewo alabika nga tagisobozesa gitwala mu maaso obwakabaka bwe kutulugunyizibwa kwereere mukama kwe kusalawo kubanga awaayo omwana we era kasome ebyawandiikibwa katusome ebyawandiikibwa bw'osoma mu kitabo kya Isaaya baalanga okuyita mu bannabbi ab'enjawulo bw'osoma mu kitabo kya Isaaya essuula ey'omusanvu Isaaya essuula ey'omusanvu olunyolo 14 Isaaya 7:14 ayina omuntu balina ennyanja gye batwanjulira ey'omuntu yali agenda okujja omuntu ono yali agenda okujja nga ye yekka agenda okuba nga ataasa n'okuyamba ensi okudda mu nteeko naye yali agenda kujja atya agamba atya Isaaya 7:14 Mukama yennyini agamba Mukama yennyini kyaliva abawa akabonero ng'ebirebe bigenda okutuuka Mukama yennyini kyaliva abawa akabonero laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto omuwala atamanyi musajja aliba olubuto ewaawo alizaala omwana omulenzi era alimutuuma erinnya lye Emmanuel agamba alizaala omwana wa bulenzi n'erinnya ly'omwana ono Emmanuel agenda kuyitibwa Emmanuel. Kakati omwana yalina kyagenda okuba nga akola era kyenjagadde gwe naawe ali eyo mu nsi awuliriza ebigambo bino mikwano gyange otegeere obuvunaanyizibwa bw'omwana ono lwaki Mukama agezaako okugamba nti yali wakuwa akabonero. Ono kitabo kya Matayo emu Matayo essuula esooka
tujja kuba twetegereza nti omwana ono yayongera okulangibwa nate nga era ku luno alanga yali malayika Gabudyeri ngazze eri omuwala ono gwe bayogeddeko atamanyi musajja, kuba tugambye nti akabonero kaliba ku oyo omuwala Mukama akabonero kagenda okuwa ka muwala atamanyi muki musajja. Kati bw'osoma emu olunyiriri olwabiri lutugamba lutya mu olumu? Lutugamba olunyiriri olwabiri mu olumu Matayo emu 21. naye alizaala omwana wa bulenzi naawe olimutuuma erinnya lye Yesu. Kakati omwana ono ow'obulenzi nga bakumutuuma erinnya lye Yesu. Kubanga ye yalirokola abantu be mu bubi bwabwe. Kakati ojja kutegeeza nti erinnya Yesu baaliwa ne kyeritegeeza ge gamu ku mannya agaava mu ggulu nga oyinza okitunulira mu bantu bangi bamalayika bajjanga nabaga nti ogenda kutuma omwana erinnya bwe liti nga olaba ekyali ku Zakariya nga batuuma Yokaana. Ne wano ku Kristo erinnya lyasindikibwa mu nsi naye nga lirina amakulu ga kulokola bantu mu bibi byabwe, kubanga Sitaani kye yali avunaana ensi ng'agamba nti ensi eri mu mikono gyange, naye kirala ensi yonna mbi yeetaga kuzikiriza. Kati Mukama mu kwagala ensi, mu kwagala bano abalamuzi be yatonda mu kifaananyi kye, yayagala abe nga abalokola okuva mu bibi byabwe. Olwabiri mu 2 ebyo byonna byakolebwa bituukirire Mukama nga bwe yayogera. Ebyo byakola biryoke kituukirire Mukama yayogera okuyita mu nnabbi we ng'agamba atya? Ng'agamba nti laba omuwala atamanyi musajja alizaala omwana wa bulenzi balimutuuma erinnya lye Emmanueli. Amakulu gaalyo eritegeeza nti Katonda ali naffe. Ekitegeeza wawatali kubuzaabuza eri omusomi wa Bayibuli agitegeera n'oyo atagirina, erinnya Emmanueli lyalinya lya Mukama waffe Kristo, nga litegeeza nti Katonda ali naffe. Omuntu bwe yagwa yawukana ne Katonda. Okuyita mu kuleeta Kristo, Katonda yali akomezebwawo gye tuli. Mukama waffe yeebazibwe nga yali akomezebwawo gye tuli. Kati tebiriiko nti ate nze nsinza Buddha, ate nze ndi Muhindu, bino bikwata ku bulamu obwali bwe twali tufiiriddwa mu Adamu eyasooka. Mukama ng'asindika Kristo tube nga tufuna obulamu nate tuddemu okutabagana ne Katonda. Naye kakati jjukira, Katonda asindika omwana we naye ate amusindika mu piriyodi nga tulina omukiise omubi. Kitegeeza nti bwe kibanga Mr. Y nga bwe tutwakira mu kitundu kyaffe kiri, bwe kibanga omukulembeze eyaliko omukulembeze ow'ensi bwe twayita Mr. Y twamusindikira Mr. X gwe yali yagoba mu palamenti ye oba mu lukiiko lwe ne tumumusindikira. Kati Mukama ki yali alina okuba nga akola, oba omukulembeze kyali alina okukola, alina okusindika omuntu n'ajja mu kitundu kyennyini Mr. X mwafugira ng'alina okusindikayo omwana we ajje abeere mu kitundu ekyo azaalibwe omwo, kubanga ssemateeka alaga bw'oba wakukiikira kitundu ekyo oteekwa okuba nga mu kitundu ekyo obaddemu. Kitegeeza ne Katonda yali alina okuddira gwe yali agenda okutuma yenna, naye Bayibuli etegeeza nti mwana we oba ayitibwa Kristo amusindike mu constituency oba amusindike mu district eyo Mr. X mwali. Kati mu kulonda okuddako ono bw'aneesimbawo asobole okuwangula X afulumizwe mu palamenti, asobole okuwangula oli abadde atulugunya ensi, kati tufune omukiise omulala. Naye kyali kyakubeera mu bulumi, kubanga X ono gwe tuyita Setaani yali talina kubanga awa omwaganya omwana we oli gwe batumye ajja ayamba abantu. Era alina okuba nga alemesa enteekateeka zonna, kubanga yali agala asigale ng'afuga mu kutulugunya abantu. So Kristo bw'ajja, era ensonga lwaki omwetaaga, kubanga lwaki
agamba ebigambo mu kitabo kya Yokaana essula 15 Yokaana 15 olunyiriri lwa 22 kubanga bategeeza nti yajja mu nsi ayogera amazima era abawulira amazima bagobere eddoboozi lye naye alina ebigambo byayogera nti oba oli awo singa teyajja n'ayogera naffe 15:22 agamba atya Yokaana essula ya 15 olunyiriri lwa 22 lugamba nti ki singa sajja agamba singa sajja n'enjogera nabo singa Kristo teyajja n'ayogera n'ensi tetwandibadde na kibi senga teyajja tetwandibadde na kibi senga teyajja n'ayogera naffe ekyo point gyetegereze senga teyajja n'ayogera naffe tetwandibadde na kibi naye kaakano tetulina kyakuwoza olw'ekibi kyaffe lwaki kubanga yajja era yajja atubuulira amazima twawukane n'omubi era mu kino yakitukola mu ngeri ki bwe yajja mu nsi yakikola mu ngeri ki yasuubiza ebigambo byali bingi naye ng'asuubiza nti bina bigenda kutuukirira yebigenda kutuukirira ye okubeera omukiise waffe ng'alina kusooka kujjayo setaani ffe gwe twali twalonda tulyoke tufune emirembe bw'atyo bw'ayogera bw'osoma Yokaana 12 osoma Yokaana 12 olunyiriri lwa 31 Yokaana 12 olunyiriri lwa 31 mukwano gwange kino ekitundu kyongera tuyigiriza n'okusisa essira ku nsonga y'okuba nti bwe twalonda omukiise Mukama yalina okukola enteekateeka mu kitundu kyaffe nga yensi yaffe atuleeteremu omuntu akulire wamu naffe abeere wamu naffe tulabe empisa ze tulyoke naffe tumusindikeyo mu palamenti oba tumusindikeyo mu lukiiko atukiikirire. Yokaana essula ya 12 olunyiriri lwa 31 lugamba lutya? Kaakano ensi eno esalirwa omusango. Agamba nti kaakano ensi eno esalirwa omusango. Kaakano omukulu w'ensi eno anaagoberwa ebweru. Kaakati mukyetegereze mikwano gyange. Eno pointi tukugamba tekuyitako. Atugambye nti kaakano mu lulimi lwaffe Oluganda oba mu lulimi lwaffe Olunnansi bwe boogera nti kaakano kiba kitegeeza nti ekiriwo kigenda kubeera mu kiseera ekyo oba kiriwo mu kiseera ekyo mukadde ako. Kati abadde tutegeeza nti kaakano ensi eno esalirwa omusango. Kaakano omukulu w'ensi eno anaagoberwa ebweru. Tuba tulina okwebuuza omukulu w'ensi ki gwe boogerako agoberwa ebweru? Abantu abasinga bagamba nti wano Kristo yali yeeyogerako nti yagenda okugoberwa ebweru wa Yerusaalemi akomerwe Galiraaya akomerwe Gologoosa. Ekintu ekitali kituufu okusinza mu nnyiriri. Batulaga omuntu omukulu w'ensi agenda okugoberwa ebweru kubanga ensi yali mu mukono gw'omubi. Era ngo bwe tubanga twetegereza ojja kukiraba Mukama n'abanga tuwadde ekisa mu kitundu kyaffe oba oliawo ekinaddako kinanga tukifunye. Tujja kubanga tunnyonnyola omukulu w'ensi mu details mu bulambulukufu oba mu bugazi. Naye kati kansooke nkinyonnyolebwe nti mu bufunze nti omukulu w'ensi ayogerwako agoberwa ebweru ye Setaani kubanga ebweru yewa. Kasooke tutegeeza ekigambo bweru kigenda tubuulira ani yaani era ebweru waaki abaddewa agoberwa bweruwa. Temwerabira bategeezezza Setaani yali akiikira mu ggulu. Kaakati ebweru kyeki bw'osomesa bukyakubikkulirwa mu kitabo kyakubikkulirwa essuula ey'10 someyo 22 kubikkulirwa 22 bw'osoma olunyiriri olw'15 kubikkulirwa 22 olunyiriri 15 lulina ensonga gye lusomesa. Yes lulina ensonga gye lusomesa. Kubikkulirwa essula ya 22 olunyiriri lwa 15 lugamba lutya? Lugamba ebweru ye eri embwa. Ebweru ye eri embwa. Era ndowooza tugenda macomeko ne mu kikyusa kino mu kirabe kyategeeza ebweru ye eri embwa. Naye nga otandika lunyiriri lwa 14 lutugamba otandika lwa 14 abantu bategeere ebweru waaki kubanga waliwo kyali ayogerako
baweereddwa omukisa alaga nti balina omukisa ebyambalo byabwe balyoke babeere n'obuyinza ku muti ogwo ogw'obulamu. Yes. Era balyoke bayingire mu kibuga. Point eri ku kibuga. Balyoke bayingire mu kibuga. Okuyingira mu kibuga n'okubeera ebweru w'ekibuga. Bayingire mu kibuga nga bayita mu miryango. Mu kikyusa kino lusoma nti balina omukisa abo abayoza ebyambalo byabwe. Baliwebwa olukusa okuyingira mu miryango gy'ekibuga ne balya ku bibala ebiva ku muti ogw'obulamu. Ebweru yeri embwa. Kati natugamba nti ebweru w'ekibuga yebeera embwa. So tulaba ebintu bibiri. Embwa nakyo ekirala n'abalogo n'abenzi n'abassi n'abasinza ebifaananyi wanagamba n'abasinza bakatonda abalala ebifaananyi na buli ayagala n'akola obulimba n'abo bonna abaagala era abakola eby'obulimba. Kakati batugambye nti ebweru yeri embwa. Lwaki batuwadde ekifaananyi ky'embwa? Kubanga tulaba eri mu kitabo kya Yokaana 12 onyosimo tugambye nti kaakano ensi eno esalirwa omusango. Kaakano omukulu w'ensi eno anaagobera ebweru. Tugenze kwetegereza ebweru yewa. Batugambye ebweru yeri embwa. Niye ebweru w'ekibuga ki? Ekibuga kyali ayogerako kyali kibuga Yerusaalemu. Of which Yerusaalemu kiri mu ggulu. Yerusaalemu ekibanga kiri mu ggulu kitegeeza nti ebweru w'eggulu oba ebweru w'enteekateeka y'eggulu yebeera embwa. Naye embwa kabonero akogerako mu Peetero nti embwa yeeyo ekintu ekugamba kyekintu ekisesema ate nekiddira byekikoze kitya byekisesemye. Kiraga nti kabonero ka muntu eyandibadde omulungi ate n'akola ebitaliimu makulu ne babimugjamu ate n'abiddira. Kakati ng'oggyeko ekyo gundi atutegeeza Zabbuli bw'ayogera ku mbwa yaaze nnyonnyola atya. Zabbuli eya 22 bw'otusoma olunyiriri bw'otusoma olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga alina ensonga zayogera nnyingi. Olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga agamba atya? Kubanga embwa zineetoolodde. Kati wetegeeza bagaye bwenu yeri embwa. Kati batunnyonnyola embwa kyeki agati kubanga embwa zineetoolodde. Ekibiina kyabo abakola obubi bantayizizza. Webale kati ekibiina ky'abakola obubi zembwa. Kyetugezaako gandi ekibiina ky'ababi kyayita embwa ezimwetoolodde era bonna abokkiriddeawo wansi labayo byayogera. Bampumudde engalo zange n'ebigere byange. Nyinza okubala ki? Embirizi zange, amagumba gange. Kati bantunuulira banvumulira amaaso. Banvumulira amaaso. Kyekira kye bakola? Bagabana ebyambalo byange ne bakuba akalulu ku lugoye lwange. Ojja kukyetegereza nti ebyo bye byali ku musaalaba. Kristo bwe baamuwumula engalo ze n'ebigere bye era ne bakubira ebyambalo bye akalulu. Naye nga baali bamwetoolodde aziise embwa ezimwetoolodde era n'akiyita ekibiina ky'ababi. Kati bw'atugamba nti omukulu w'ensi eno kaakano ensi eno esalirwa omusango. Kaakano omukulu w'ensi anaagoberwa ebweru. Ate batulaze nti ebweru bweru wa kibuga. Ate ekibuga ekyo ekibuga kya Katonda, ekibuga ky'eggulu Yerusaalemu. Kitegeeza nti ebweru bwebanga yeri embwa era ensonga lwaki akumenyedde yeri abalogo. Lwaki mu nsolo zonna amenya embwa? Nalyoka akulaga abalogo, abenzi, abassi, abasinza bakatonda abalala abasinza ebifaananyi. Nsonga nkulu yakukitegeera nti kibeera kibiina ky'ababi. So Setaani yali agobebwa ebweru w'eggulu. Yali mukiise kubanga twamulonda. In fact eggulu lyamusuula, ensi nga tenatondebwa. Ensi neetondebwa ate befenyi netwekobaana naye netujemera Katonda netuba nga tumuwadde mandate okuddayo mu ggulu okutukiikirira. Kati Katonda n'akola pulaani n'asindika omwana we okuyita mu Isaaya, mu Matayo n'ennyiri endala
najja mu nsi ayogere naffe naye tumutunulire empisa ze naye tube nga tumussaamu obwesige agenda atukiikirire. Ekyo Kristo n'akyogera nti ye kati kaakano omukulu w'ensi agenda kugoberwa ebweru w'olukiiko lwe yalinga agendangamu akiike atukiikirire. Naye kino kyabaawo ddi? Olunyiriri otutasomye Yokaana 12 bwetuba nga tusomye olunyiriri olwasatu mu ebbiri kuba wasatu mu olumu tugambye nti kaakano omukulu w'ensi kaakano ensi nesalirwa omusango kaakano omukulu w'ensi anaagoberwa ebweru. Kati olunyiriri olwasatu mu ebbiri ne lutunyonyola ddi lwagenda okuba nga agoberwa ebweru. Nange wendi wanikibwa ku ki? Ku nsi ndiwalulira gyendi bonna. Weebale. Kitegeeza Kristo yali agambye nti wanaawanikibwa ku nsi. In other words, wanaawanikibwa ku musaalaba agenda kuwalulira bonna gyali. Mukama waffe yeebazibwe nti Kristo yawanikibwa ku musaalaba n'afa era alina ebigambo bye yayogera. Bw'obanga ojjukira bulungi nnyo bw'osoma ekitabo kya Yokaana still essuula eno e19 Kristo bwe baamukomerera alina ensonga ze yayogera. Ndowooza mujjukira bwe baamukomera ku musaalaba yalaga nti yayogera ebigambo ebyali ebikulu we yagamba nti kikoze kitya? Kiwedde. Ekyo nakyogera mu njiri eziwerako nti Kristo yalaba nga byonna byonna bimaze okubeerawo bityo n'alangirira n'agamba nti kikoze kitya? Kiwedde. Bw'osoma olunyiriri olwasatu Yokaana 19 olunyiriri olwasatu lutugamba lutya? Awo Yesu bwe yamala okuweebwa omwenge jjukira bajja ne bamuteekako ne bamuwa bwe yasaba ennyonta bwe yamuluma ke kabonero by the way akasembayo mu bunnabbi bwali bwogeddeko nga bulanga ku kufa kwa Kristo. Akabonero akaali kasembayo aga nti bagenda muwa omususwa. Bwe yasaba amazzi ne bamuwa mususwa. In other words, bwe yasaba amazzi baasalawo kumuduulira ne bamuwa omwenge. Si lwakuba nti yagunywa naye bannyika ekintu kubanga bagezaako omunywesa omwenge. N'agamba nti kiwedde. N'akutamya omutwe gwe n'awaayo omwoyo gwe. Ojja kukiraba nti bwe yagamba nti kiwedde eggulu lyasanyuka nnyo kubanga baamanya nti ekyo kigambo tekitegeeza kigambo kyokka ffe gye tuyoda nti kiwedde afudde. No, bo baakiraba nti kati abadde omukulembeze ono kaawanikiddwa ku muti n'awanikibwa ku nsi, ono omukulu w'ensi eyali yajinyaga ku Adamu mu mankwetu agobeddwa ebweru. So n'agamba nti kikoze kitya? Nti kiwedde. Mukwano gwange ekigambo kiwedde kwali kunulibwako nange era y'ensonga lwaki ndowooza katufundikire n'ennyiriri zino ze twasoose okusoma. Mukama yongere okuba nga tusasira kubikkulirwa essula 12 bw'agamba nti kiwedde kiki yali ategeeza. Bw'agamba nti kiwedde kiki yali ategeeza. Mujjukire twalabye okuba kwa Setaani okwasoose baamusula ng'ensi n'aba kutondebwa nga kizikiza kyereere. Mukama n'atunda ensi n'ateekako ekitangaala n'ateekako n'abantu n'abawulira ekyokukola batunuulire Setaani kubanga abantu bali atonze baali bagenda kubeera balamuzi era bafuzi. Abantu beegasse naye ne bagatta ne Setaani ne bamuwaayo mu ggulu. Mukama n'atukolera enteekateeka n'atuwa omwana we atufunire omukiise omupya. Kati watuwa omukiise omupya ekyo kyabaawo ddi omukiise ono okutuwa ku buwanguzi obwo? Kyebavadde bategeeza mu Yokaana 10:3 bwamala okumuwa omwenge n'alyoka ayogera waggulu nti kikoze kitya? Kiwedde. Yensonga lwaki kubikkulwa 12 onyolwe 10 kubanga onyolwe olw'omusanvu atulaga 12 onyolwe olw'omusanvu agamba ne baba otwala mu ggulu Mikayiri n'abamalayika be ne bagenda okulwana n'ogusota ne bamalayika baagwo ogusota ne gusuulibwa ne wataleka kifo kyaye mu ggulu. Kati onyolwe 10 lutugamba lutya? Ne mpulira eddoboozi eddene mu ggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obuyinza bwaki? Bwakatonda waffe. N'obuyinza bwa Katonda waffe n'obuyinza bwani? Bwa Kristo we. Wa Kristo we. Sooka opozingemu ebigambo byakozesezza mu kitabo kya Yokaana 12 3:1 n'olwasatu mu 2 akoze ebigambo kaakano obulokozi buzze.
onaga kaakano omukulu w'ensina n'agoberera bweru kaakano ensene esalwa omusango kaakano omukulu w'ensina n'agoberera bweru kaakano omwana w'omuntu wali wanikibwa ku musalaba so ne wano mu kubikulwa ye point nyini gyakozeseza agambye nti kaakano obulokozi buzze kitegeeza okuva edda n'edda omuntu wona naba kufuna mukiise mupya obulokozi bwe bwali mu lusuubo kubanga Kristo taba kujja n'akitukolera n'afa gwe nange newankubadde osuubirira mu ki oyinza okuba tokkiriza mu musalaba gwa Kristo oyinza okuba tokkiriza mu Kristo ng'omulokozi wo oyinza okuba nga tomukkiriza nti na mwana wa Katonda kisoboka kubanga ekyo Sitaani yabuzaabuza ensi naye ng'ate ye mulokozi wo ddala kubanga awataali ekyo n'akalembezako obulamu bw'olina nziramu n'akalembezaako obulamu bw'olina mukwano gwange gwe tewandibadde nako waaliwo omukiise era sawa yakati yaliyo kusoma tulabe kubanga gakakano obulokozi buzze obulokozi mu byaddala bwajja ku musalaba naye nga omusalaba gwasooka ne gulagibwa mu kifaananyi nga bateekanga endiga ku kyoto era ne mu Edeni olaba baasalanga endiga ku mulyango gwa Edeni nga bamaze obbagoba naye akabonero akaali kakiikira Kristo agenda okujja naye ekyo kyali kifaananyi bufaananyi naye mu reality kyatuukira ku musalaba ensonga kyagamba nti kaakano obulokozi buzze balokola baani bano ababadde mu nsasagge ababadde mu ndooliito ababadde mu leenya n'ettagali ow'okufa nga balina omukiise atalina kisa abaloopa obuloopi nempulira eddoboozi deni muggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe n'obuyinza bwa Kristo we ensonga kyagamba mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi kubanga Kristo aloopa baganda baffe yasuulibwa kubanga aloopa baganda n'obuyinza bwa Kristo we n'obuyinza bwa Kristo we kubanga aloopa baganda baffe yakola ki yasuulibwa abaloopa ddi abaloopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro ojja kukyetegeeza mukwano gwange nti aloopa baganda baffe gwe baali basuula okuva mu ggulu balyoke bamusuula ebweru yeno ensi ennyonoonefu tewerabira tumaze okukiraba nti ebweru yeri embwa eraga ekibiina embwa zineetoolodde ekibiina ky'abakola obubi Setaani yaggyibwa mu kibiina ky'abakola obulungi mu ggulu kubanga waliwo bamalayika abatukuvu n'aba ng'asuulibwa mu nsi ensonga ki ebigambo bigamba nti zisanze ki agamba nabo bamuwangula lwa musaayi gwani olw'11 bamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga eyali abaloopa emisana n'ekiro nga bwe yaloopa Yobu nabo bamuwangula musaayi gw'amwana gw'endiga kitegeeza essuubi lyali lya musaayi gw'amwana gw'endiga naye omwana gw'endiga ekifaananyi kyagwo ekifaananyi eky'endiga kyali kiraga Kristo kati Kristo omusaayi gwe gwayika ddi ku musalaba yensonga lwaki agamba nti obulokozi buzze bwajja ddi omusalaba mu reality mu bukakafu oba mu buliwo Kristo yajja ku musalaba nekiba nga obulokozi bw'omuntu butandika okuba nga butuukirira kati ensonga lwaki osanga ennyiri ezitugamba olunyolo 12 mu kubikula 12 ng'aga nti kale kola ki kale musanyuke eggulu n'abatuulamu yes zisanze ki ensi n'abatuulamu kubanga omuli oli omi asse gye muli ng'alina obusungu ki bungi era ng'amanyi nti ki alina akaseera katono. Ekyo kimu ku biraga Setaani bagenda omusula omulundi ogwokubiri mu 31 mu byafaayo by'ensi. Sano tuli mu 2020 nezigwamu zitunuulira mu byafaayo by'ensi mwe tuli, naye emabega eri mu 31 Kristo yanikibwa ku musalaba gwe nange ne tufuna ekyo ekyali kyatulema, tufuna omukiisa omupya. Yensonga lwaki leero wabeera mu maaso g'entebe atugamba yatuwolereza. Twafuna omukiisa atuwolereza, gwogenda n'okola kyokoze tuwantuza emisango mu maaso g'eggulu, tukola ebikolwa ebitaweesa Katonda kitiibwa. Niye gamba lwaki Mukama atuwaddemu akalembereza, kubanga waliwo ali yagamba nti kamukoleko muweeyo omukisa.
tulina omukiise ku luno ng'atuwoleza buwolereza era nga yayinza okulokolera ddala buli muntu yenna ajja gy'ali. Kusoma Bibulaniya atulaga ensonga eyo, alokolera ddala buli yenna ajja gy'ali. Bibulaniya bwesoma essuula eyokutaano agamba ati Bibulaniya ndasoma essuula y'omusanvu alina ensonga gy'atulaga ku Mukama kikyatukolera yewaawo 7:25 Bibulaniya 7:25 batulaga kabona aliyo sawa yakakati oba Kristo aliyo kikyatukolera ali mu ggulu kati kubanga twafuna omukiise omupya Mukama waffe yebazi bagamba atya era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe. Era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe kubanga abeera mulamu ennaku zonna okubawolereza. Kubanga abeera mulamu ennaku zonna okutuwolerezanga Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga awatali ekyo oli gwe twali tulina yali atumalawo. Kati Mukama waffe kyava atuyita n'agamba mujje tuteese ffembi. Ebi byammwe n'ebibanga bikongedde mu Isaaya 18 n'ebinaaba nga bikongedde era nga biringanga oba bendera mu butwakaavu agamba bigenda kubeera byeru ng'omuzira. Mukama atuyita mu kuteesa okwo kubanga tulina omukiise omupya ku luno bwe tuba nga tuteesa naye tuyita mu Kristo omwana we. Tosobola kugenda mu ggulu okujjako ng'oyise mu ye. Tosobola kuyita mu muntu yenna n'ofuna ekyo Mukama kyakuteekerateekera. Kaabaani yenna gw'omanyi omutukuvu ow'oku nsi ku bano abawogerwako teri yenna agenda kutusa mu maaso ga ntebe wabeerewo okuteesa okulungi okujjako ng'oyise mu Kristo oyo Mukama waffe gwe yatuwa okubeera ekinunulo kyaffe era ekinunulo ky'abangi. Mukama bampeera omukisa nsuubira tuyize era tuteekeddwa mu nsonga eno. Omusango teguli eri Katonda wabula omusango guli gye tuli kubanga twasawo ne twegatta ne Setaani tumuyeekere. Naye Mukama waffe yeebazibwe twafuna omukiise atatuganya kugenda mu maaso n'okulonda kwaffe bwe tumwewa obulamu bwaffe bukyusibwa. Gw'osalawo ddi gy'ali omwewa ddi kubanga ensi eno newenkubadde efaana bweti tufundikira tuli balamuzi naye wotaabeere mulamuzi naawe ategenda kukusinga. Kize kigenda kyakona kituukire mu bulamu bwo kituukire mu bulamu bwange nange tulyoke tube nga tuzzibwayo mu nteekateeka ya Katonda eyasooka eyali ennungi. Mukama bampeera omukisa ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwebaze. Oli wakwagala mukwano gwaffe otenderezebwe obw'ekitiibwa. Weebale kubanga tulabye nti okubaawo kwaffe kyali kigendererwa kyo niyo tusaasire era kutusingira ddala kubanga twasembeza omubi ali ne tuba tumukomyawo okubanga yatukiikirira. Tubonyeebonye mu nsi eno n'essaawa yakati ensi ekyakaaba amaziga. Abantu babonyeebonye n'endwadde zitalinaako n'abasawo. Abantu bafudde mu nfa eyewuunyisa. Ebikolwa eby'obuggya bigenda mu maaso mu nsi biragira ddala nti ensi yakuvaako. Era biragira ddala nti oba oliawo abantu abalala bakyalina omukiise oli ate gwe gwagoba. Naye mukwano gwaffe tusaasire tube nga tulondawo Kristo tumwekwasa obulamu bwaffe bube nga bukyusibwa era tube nga tuteekebwateekebwa olw'obulamu obujja. Ogulumizibwe bw'ekitiibwa w'omukisa eri buli sekinoomu awuliriza ebitategerekese. Omwoyo omutukuvu ayongere okuba nga asaasira n'okusomesa buli sekinoomu abe nga akwatibwako olw'okujja eri obutuukirivu. Ogulumizibwe bw'ekitiibwa tuwe omukisa era tuddemu tusisinkane mu kuwuliziganya ng'okusema ku bwe kuli mu nnyera ya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina.